إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام، أما بعد، يا عباد الله، أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله عز وجل. اتقوا الله وراقبوه مراقبة من يعلم أنه يسمعه ويراه. اتقوا الله وتزودوا من دنياكم لآخرتكم، تزودوا من حضوركم لسفركم، تزودوا من غناكم لفقركم، واعلموا أيها المسلمون أن خير الزاد التقوى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، واتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. عباد الله، قال الله تعالى: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. أما تنوك الله تبارك وتعالى أشات ودي شنجرة شوبرام الله تبارك وتعالى توانغا زيزو كفا كجمي ودي وكروسا كجمي نياليرو سيكو بيدا انغا توينا مغزي ماني ني الله يتواغا ربو أغزي Nienga Allah kutuwa gala tuwangaze mpaka wano. Aya gala tuwe yambi sekachasi haka akatono. Tumuetondere munsofize tuwakola. Tusoboro kurongosa wetuono onye. Aja libo zinabazi tuuse. Buliomwe yenge tuuse. Ageno gende wa Allah nga Allah musimu kuye. Nkutiro moyo gwangeneja mwokutia Allah. Na buli omu kubeera nga awaayo akadde agondere Allah. Allah tulinako obusobozi kubanga yatusinga amaanyi. Allah jalla jalaluhu gwaba yagadde okubeera nga amuzikiza. La tamurru saa, tewasobola kuyitawo kiseera. Awo wennyini waba yagadde amuzikiza. Allah tabaraka wa ta'ala gwaba yagadde okubeera nga abeesaawo. Tekyetaaga muntu kumuwa buyambi. Allah jalla jalaluhu abesawo omuntu oyo era namukuuma. Basaruganda abekitiibwa bampuliriza, mbasaba mudakika entono ennyo mujje tubeere wamu tusobole okubeera nga tweyigiriza ku ddiini yaffe era gye tugenda okweyigirizaako mu khutuba yaffe eya leero azzakaatu. Tugenda kuongera okwejjukanya ku zaka. Mwiza okubeera nga mwenna mukimanyi anna zakata rukunu min arkani l'islam. Bajama ezaka mpaji mu mpaji z'obusiraamu. Nga bwola beswala, nga bwola bokusiiba, nga bwola bahijja, ne zaka bwefaanana. Ate nebeera nti yo zaka teri wala, zaka eri kumpi mpi kubanga yakusatu. Zaka teri wala yakusatu, yekulembera okusiiba, ekulembera ne hijja. Naye omuntu afuna obwangu n'asiiba, omuntu n'afuna obwangu n'agenda e Makka n'akola hijja, naye n'abanga obwangu obwa zaka
nebubanga buchaganyi yensonga lwachi twagala okujjukanya okujjukiza emitima gyaffe okujjukiza ku zaka naye nga mu kujjukiza ku zaka tuyinza obutakola nga butera kola kubanga zaka abantu balina engeri we bagimanyira tuyinza okubeera nga olwaleero si bwe tugenda kuwogera tugenda gifunza mu bigambo ebitono ennyo zaka yeeyongera okubeera ng'etegeerekeka ekisooka zaka kiragiro kya Allah okugitoola kubanga Allah atugamba mu Qur'ani nti wa aqimu ssalata wa atu zaka musale era mutoole zaka ekyo kiragiro ate nga mu lulimi lw'amateeka bagamba nti al amru yaqtadhi al wujub ekiragiro Allah jalla jalaluhu kyatu wa mu zaka kiteekwa kuteekebwa mu nkola Allah bw'agamba nti wa atu zakata mutoole ne zaka abeera ategeereza ddala ekyo kyennyini nti mutoole zaka al wujub teeka okutoola zakatul mal ekyokubiri okutoola zaka shukuru ni'ma kwebaza kyengera Allah kyakuwadde Allah jalla jalaluhu yakulonda mu bantu abangi abakeera ku machane bajja mu indasweria abakeera ku machane bavee waabwe ne bajja okusuubula Mungu n'akulondamu n'abanga ssente zaakuwadde imamu zaasongamu olugalo nti ziyina okuvaamu zaka bantu bangi bakoze emirimu giganyi Allah wamuwaki ekyenjawulo gwe okubeera ng'akuwadde nnyingi Allah kakiko omukolera akali excess Allah okubeera nti gwe oyina nnyingi ate nga mwenna mwava mu kyalo kimu n'olwekyo adau zaka okubeera ng'otoola zakatul mal mulimu shukuru ni'ma mulimu okwebaza ekyengera Allah jalla jalaluhu yatugamba la in shakartum la azidannakum bwe munaabanga munneebazizza nja bongera wala in kafartum in adhabi la shadid naye bwe munaabanga muganya okwebaza ngenda babonereza ayinza okubonereza ku duniya wokka ayinza okubonereza wombi ku duniya ne akhira oba ayinza okubonereza ku akhira ebyo biri mu maaso ge biri mu mikono ge ye yasara wengeri gyanaakubonerezaamu zakatul mal era bwe tubanga tuwogera ku zakatul mal tuwogera ku muwasatul akharin okubeera ng'osobola okuyamba abalala mathalu lmuminina fi tawadihim watarahumihim wataatufihim kaljasadi lwahidi abakkiriza bonna mukulumirwagana kwabwe ne mukusaasirigana balinga bwolaba omubiri ogumu idha shtaka minhu uduwu bwabaawo ekiyungu ekikosebwa tadaa lahu sairu ljasadi bisahari walhumma n'ebiyungu ebisigadde birwala omusujja nabi sallallahu alayhi wa sallam natugamba man kana fi hajati akhihi omuntu bw'abeera mu kyetaago kya muganda we omusiraamu kana allahu fi hajatihi naye abeera mu kyetaago kye agali mu kutoola zaka ensonga ey'okusatu musaadatu l akharina kuyamba balala kitegeeza nti omuntu yenna bw'amala okukimanya nti nange nali mbaddeko nga sirina ninfuna abannyamba ninsobola okutuuka mu batoola zakatul mal kanange ntoole nsobole okuyamba abalala eyo ensonga ey'okusatu mu kutoola zaka mulimu okuyamba abalala ensonga ey'okuna mu kutoola zakatul mal tatuhiru lmaali kutukuza maali yennyini emaali ebeeramu ebizibu emaali ebeeramu amakuuli emmaali ebeeramu okunyiizaganya n'ebeeramu ebituli kakati zakatul mal yegenda okujjetereeza ebituli ebiri mu maali nga kyenjagala nsembyeyo nakyo mu zaka mulimu tatuhiru nafs gwe kennyini okubeera nga weetukuza min albukhuli weetukuza okuva mu bukodo washuhi weetukuza okuva mu mululu
Chitegeza nti buli lwotu nulira zakatul mal okimanyanga nti zakatul mal tuli kwetaga ke otunulira ebintu ebyo ekisoka zakatul mal teeka Allah yakulagira oyino jitola zakatul mal ekyokubiri oyino okwebaza Allah kubanga yakugabirira zakatul mal ekyokusatu oyino okubeera nga oyamba abalala kubanga Mungu yakusukkulumya zakatul mal ekyokuna oyino okubanga otukuze mali kubanga abantu bangi bakola sente naye nga zirimu amakuuli nga zirimu n'ebituli ekyokutaano okutukuza gwe kennyini otukuza omutima gwo guberenga guvaamu obukodo guberenga guvaamu omululu guberenga guvaamu obutaagaliza ekitukuza ekikola ku bintu ebyo byonna ebitaano adau zaka kubeera kutoola zakatul mal era buli lwogaana okutoola zakatul mal obeera ojemedde Allah yalagira okugitoola buli lwogaana okutoola zakatul mal obeera owakanyiza Allah nti sente z'olina siye yazikuwa owakanyiza ekyengera buli lwogaana okutoola zakatul mal obeera oganye okuyamba abalala ng'ogamba balina katonda waabwe yabatonda ye kennyini nga bw'abawa ebizibu ye kennyini abeeyambire ekirala obeera oganye okutukuza emmaali siina yaginkolera kama mbaaya mbaaya ekisembayo gwe kennyini obeera oganye okwetukuza kaŋŋende n'obukodo bwange kaŋŋende n'omululu gwange n'obutaagaliza mu maaso ga Mungu ye kennyini yaalimanya n'olwekyo buli imaamu lwabeera akujjukiza ku zaka omanyanga nti ekyo kyategeeza ayagala obeere ng'otoola zakatul mal Allah tabaraka wa ta'ala mu zakatul mal ayina emitendera gy'abantu byeyayagala okubeera ng'ayamba era zakatul mal tegenda ku bintu wabula egenda ku bantu emitendera gyonna omunaana gye tuwa zaka temuliimu gwa bintu bonna bonna bantu kubanga Allah atugamba innama sadaqatu lilfuqara'i asookera ku baavu zaka yabavu nalyokazaako elmasakin abanaku bwamala nazaako walaamilina alaiha abagikolako olukiiko lwa zaka bwamala nagenda nazaako abamabanja algharimin bwamala nazaako abakasiramuka walmuallafatu qulubuhum bwamala nagenda nazaako okugula abaddu ababeera bafugwa nga bawambe nga abaddu ne tubagula bwamala nazaako abali mu kkubo lya Mungu bwamala nazaako bamujahidun singa obeera nga wetegereza emitendera gyonna omunaana temuliimu kintu wabula bonna bantu zakatul mal eva mu bantu era nedda mu bantu tegenda ku bintu yensonga lwaki imaamu atera okubanyonnyola n'abagamba nti inna zakata la tabni masjida wa inna zakata la tahfuru bi'ra zaka tezimba muzikiti era zaka tegula kapeti zaka teyingiza masanyalaze mu muzikiti ebyo Allah yabisigazaawo abantu musobole okubikola mufune empeera omuntu amala okutoola zaka nga teeka bwona amala okutoola zaka nga teeka ogule ne kapeti ekyo nga weesiimidde Allah akuwa empeera nyingi Allah ayagala otoole zaka bwona amala ojja osime ne bowa tatawuan kwewaayo Allah akwongera empeera n'olwekyo zakatul mal tegenda mu bintu wabula egenda ku bantu zakatul mal Allah tabaraka wa ta'ala okubeera nga agissaawo ayagala tweyongere okukwatagana waleme kubeerawo obulabe wakati w'omugagga n'omwavu kubanga omugagga bw'anaaba atoola zakatul mal omwavu n'afuna ekyokulya omunaku n'afuna kapito egenda okukola emirimu
abadde n'amabanja nga bagenda musiba obanga ali maluku ne muli sasula n'avaayo walogo batwale maluku nga bambanja emitwalo nkaaga gyokka bwegiti nga gyegimusibya baitul mal zakatul mal neegenda neekola process neesasula emitwalo nkaaga gyokka musiraamu n'ava mu kkomera nkaaga gyokka. Mungu tabaraka wa taala bwato bwayagala era omusajja oyo esaawa eno gwe twawonye ekkomera n'omala oyogera ku zaka akulya buli kubanga manyi nti ye zaka yamutaasaako dda namanya nti zaka esobola okutaasa omuntu n'olwekyo baseruganda abekitiba abampuliriza njagala omusiraamu otegeere zaka entegeera eya digito okimanya nti zakatul mal Allah yajindaalikako nteekwa ogisasula obeere ng'otewaanya imaamu buli kadde konna imaamu asobole okunnyonnyola. Imaamu yansaba njogere ku zakati urudhi tijaara. Ekigambo urudhi tijaara kitegeeza ebintu by'otaddewo bisobole okukola amagoba. Ebintu by'obeera otaddewo bikola amagoba zaka yaabyo. Oyinza okugula emmoloka ng'ekola ssente n'ogisaawo ekola amagoba eyo urudhu tijaara. Ogula ebyuma ebisa omuceere n'obisaawo bikola amagoba eyo urudhu tijaara. Ogula ebyuma ebisa kasooli n'obisaawo bikola amagoba eyo urudhu tijaara. Ogula loole esobole okubeera ng'esomba emmere esobole okubeera ng'esomba n'abantu n'emigugu urudhu tijaara osobole okufunamu amagoba. Ogula bu pikipiki n'obuusa ku bodaboda busobole okukola ssente eyo bagiyita urudhu tijaara wagisaawo osobole okufuna amagoba. Ozimba ennyumba osobole okufuna abapangisa eyo bagiyita urudhu tijaara okiguze okiseewo kisobole okubeera nga kikuwa amagoba. Oguze poloti yo n'ogisaawaawo erinnya ebbeeyi olyoke ogitunde urudhu tijaara. Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yatulungamya mu hadithi ya Samura mutabanyi wa Jundub radiyallahu anhu atugamba nti nabbi sallallahu alayhi wasallam amarana yatulagira bi an nukhrija sadaqa tusobole okubeera nga tufuna tutoola zaka mima nu'idduhu lilbay'i kweyo betwateekateeka nga tuyina bitunda. Urudhu tijaara awo wejjira omusomo ne gugaziwa tulyoke tulabe bwe tusobola okubeera nga tunnyonnyola abasiraamu baffe. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wal jami'i al muslimin tubu ila Allah ataibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lah. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. صلاة وسلام يليقان إلى خير الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد بسر قال بشتبا من فلرزا زكاة عروض التجارة اتمنى كرزا نيونجر وكتغزيا السولانج ودي biidhinihi ta'ala. Kyenjagala okubeera nga mbategeeza ku zaka, zaka singa obeera nga oba ogitodde laha manfa'a erina omugaso wa hadhihi almanfa'atu ta'udu ila almuzakki omugaso oguli mu kutoola zaka gudde eri gwe atodde zaka. Ekisooka, buli lw'otoola zakatul mal obeera ogondedde etteeka lya Allah kitegeeza kikuwonyeza omuliro kubanga singa obadde totodde wandibadde mujeemu. Allah yandibadde akuvunaana okugaana okutoola zakatul mal naye olw'okubeera nga zakatul mal ogitodde ogondedde etteeka lya Allah mu bagenda okwokebwa omuliro olw'okugaana okutoola zakatul mal ovuddemu. Ekyo kimu. Ekyokubiri, weebazizza ekyengera.
buliwoto la zakatul mal obera mina shakirin Allah jalla jalaluhu akuwandika mu bantu abategeddenga Allah yabawe ebyengera era ne bebaza alam yajidika yatiman faawa Allah yagala akujukize ebyayite mabegaje wava tebakusanga ngoli mulekwa bone bakuola ne bakukuza nokula wa wajadaka dhalan fahada tebakusanga ngo wangalire iyo mbisoko sake iyo jebanywera waraji gwe Mungu nakuwangaza nobera wanongo obwongo bubera sobanga tonywa zenyine bitundu byentu nulira ngabali babiwangaliramu mwokubera nga temunywa Mungu yabayamba buyambi kubatu aine kitundu bakiitanga mu kikolo mojo kati mwachi kyuserinya mukiita half London mukikolo mojo wabenanga wevumbe lyebugodo evumbe lyembizi abazina amazina nga batamide wala jeba muyuwa kukubo naye abantu webali wano abazaliwa mukitundu ekyo era nga basiramu balungi kati Mungu bwagamba ndi sakusanga mukikolo mojo webali balire embizi lotajili yako ni nkulungamya Mungu abatalimbye Mungu yakulungamya bulungamya naye wandibadde sawe eno nga wanywa dawala jinga we namatama gayengera wawajadaka ila mfaagna sakusanga ngoli munaku nyo nikugagawaza Allah jalla jalaluhu ngalinga manyiwe wava nyina mkwano kwango omuya lyavuga kaboda kegali kaboda kegali esawe na ine moroka nya aina primo aina wish aina tipa aina fuso juzi namugamba mpe muvugeko nangamba zonda zigenze kola sent ni mugamba sasura zakatul mal nagamba tuina sent efe betuli banaku emorokeriwa zigenze kola sent sasura zaka situcha aina sent efe tuli banaku nani mugamba ne waye kulika kaboda kubaka boda kali kana atero okukutula enkoggo ngo kavuga otesa omuntu muzito nganze tavako kasozi okenyera naye baka ruwo mutusa nakuwaye ebibiri nagaande mutufu boda yali enkutula naye oli chemwagala konti mulokazi ina naye ratambuza bigero rusa alinya boda mulokaya zugulira bagagga mbu yachali mwavu abagagga basoke bamale okuzitambulira muzikadiwe naye nyinizo alioke azeyagaliremu zakatul mal singo belanga ojitodde eine emigaso ejidde uwo omugaso ogwokuna ogwokusatu abatedezeze emitima zaketedeze emitima gyabanaku teriyo musiramu atola zakatul mal omunaku namubeerako ennugu Taliyo. Elabuli yenato la zakatul mal. Omunaku buli wa mulabira. Abena muwedduwa kufaka obufi. Muwedduwa. Sawa yonna. Buweru wazamu uko. Nimuru wala senjiga bakera uo kulaba. Haji tuwa uli denjo. Nimuru wa detanda funye muka senjiga. Tuwa genza mudawe bududeyo. Nena leka senjiga ako kajanjabe. Kajanjabe kanyizo kulete vizibu. Olwala akalwadde katono bwe kati abantu abo abanaku abo baine dduwa adese dduwa zokka neddagala baliina ne bakuleetera ebiragala haji nywako lino haji leeta ebizigo tutabulemu eddagala lino osiigwe okugulu ojja kutereera ogenda okugira booti ng'abanaku eddagala lye baleese nedduwa zaabwe nga Mungu azaanukudde ng'oteredde kati lwolwa zakatul mal Allah jalla jalaluhu abeera ayina ebintu byakuwadde obeera owonye nugu eva mu banaku okusinga omunaku lwana awulire nugu omuyiteko akube n'amagumba gwetola zakatul mal agenda kwagala amagumba anonye mbanaku banne bajjo kuba gw'omugagga oyitawo buyisi naye beera omugaggo gwana okutola zakatul mal ajaga nti ono ajazimalira mubali abajjamu bo mwana olwaleero enkeera nakubomulala lunakubomukyala
lina kubagwe kenyini nozitwala nozitwala paka ruozi mara mu nsawo nolojo zakatul mal emega sejine mu bajama jaffe zakatul mal omugaso gwensembi ayo ekuwonya omuliro etukuze mali yo nejiwa security ate gwe kenyini nowono omuliro kubanga zakatul mal is a sure deal buli wogano kutola zakatul mal Mungu agenda kuocho omuliro ogubuta tola zakatul mal ekyo tekiriko kugamba nti oba kiki buli agana okutola zakatul mal nga ine mali ewera nisab Allah agenda muvunana ekyo kyo lazima nga bw'osuubira okufa oyingira ettaka era bw'oba osuubira nti buli lwemba ne ssente ngeeza Mungu mweziri nteekwa kuzijjamu bwemba tezivuddeemu ngenda kufuna obuzibu olwekyo baseruganda njagala mukkirize tusaale bwe tunaamaliza okusaala mudaaki kase nnyingi nsobole okunnyonnyola zakatu urudhi tijaara insha allahu taala abantu bagitegeere imamu yeyongere okubanyonyola zaka namwe mweyongere okujimatira mweyongere n'okujimuwa mweyongere okusibibwa wa Allah nabana kuba basime ne mali Allah ajitukuze ne mitima jamwe Allah ajitukuze ala wa sallu ala nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam li anna Allah amarna bidhalika haythu qala inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن أصحاب رسول الله خصوصا منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الصحابة رضي الله عنهم اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الكفر والكافرين وأذل النفاق والمنافقين اللهم انصر هذه الأمة يا رب العالمين اللهم انصر هذه الأمة يا رب العالمين اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره ثم بارك لنا فيما رزقتنا يا رب العالمين اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين